omukyala ku mubiri gwe toyina kitundu kikyo ne bwoba ogenza musoko mwami mutegeeze mangu mugambe mangu ebitundu by'omusajja bireme kunkumuka mwami musajja nga ndabagagira lwana kyalugulabira gasigala waguru skini y'omusajja munange ndabye nsitudde leero ngeze ku kizungirize mutegeereze okubanga omubiri ngakyali na ku mulimbo mukubi akasimulaye Chikubye. Wabula mukazi we no mukazi tafuga mubiri gwe ye wabula bawe no lwensonge yute mumangananga abasajja tebachatu webe byomugamba kitegeera kukomba mubigere kitegeeza simuli muntu ntialira kwa bagamba balala show batulozeko bagambe try bagenda banamu nina bintu bya mukaka somo kasomero kitio abantu bamutu mumanyi bintu tema kukomba nga kwawa tomanyi Nze nkunune ngalo zinemu kwemu ngo mwana bwanu no muto kati na tuka tukadi kuchitulesa wonono olokwe kusumulula omuntu mwemwagala paku paku ah uriya kakala kala ko mwana akusimba olulimi mu mayinda ngo na enja kanzo kunune nyi njije muno obukaka papa buka mumbulie obukotegere nseta eh chomba omukazi otekedde okubera muyonjo ebisera byonna kubanga omusajja Boba funyenze obo ono mumanyi nono mumanyi boba funye bano bobera funye bageke ko bo muyonje chitiride kubanga buli wantu wasobola kwakanga ano nya buli wantu walawawe kweso kola manyi bibili bibili nze mbili echinzo kunemeso omuntu kati mbili zezo kulika extension ne singo bana zizo ze nyini ngate muri bizigo njaga ntikombe zo nazitobe zo napa akamu mpoko na ebintu ebyo bye mutakola mwe yoni ya chimu abasajja tebabikola tubagamba tutegerende ku gwenzi ebiri yo tebabikola ebiri yo ne sibira banga ko ebiri era nyala bira ku mwe wano wano ngura abasajja tebabikola ebintu bye mwogera omusajja tayina omusajja agenda kufuna kuwawa be Kampala mwe muli bawo wakati sebali abedda ababaka jo musajja awunyaka akoze eki enaku zino mukyaka tuwunyisa Aha. Mchaka tuwoje. Ndiyo njaje moyonje. Omuntu ova ku mikolongo olinga avo kuna. Eh. Wena toli ko ya daba. Nolingo ova ku mchara. Nolinya taki singo ndiyo. No kalina. Ndiyo bamachekera. Eh. Eh. Mbona kali mulinge mputa yena ku zino. Olinge mputa notanana mugaru nojira ka subject. No tambula no. Eh ba ino kumanya nta wowo mulenzo yo kaunya. Ava ku mikolo. Kamama na. Keko. Boroze njogera ya ba kuchi. Msaji ya unyaka alido mukaza unyaka ba mulinde. Ndiyo banko koze tuba tulinde. Abaganda bali bagezi basabikanga ogenda mukyale eyo nosanga ye kintu ngakiri awo kyo osanga omwala omulungi ali kukubo yeti ngatayina nosanga